Josephine namakula gwemanya abasinga gomanyi koma ozi mukwano mbantu olunaku lwa Sunday essaawa ziba 12 zennyini nga nkutuusaako emikolo emirungi omuli okwanjula embaga byonna by'oyagala okuyiga n'okumanya naddala omugole atuuse mukwano olina kwekumira ku programu eno ey'emikolo n'embaga n'omukyala akyasinze okwogerera emikolo era omu yekka bw'ati Josephine namakula banange njagala okutegeeza nti olunaku lwe gye twabatuusiza ku paati ey'omukyala Shamina n'omwami we Kenneth Ssekitoleko wali eri ewaabwe ku kyalo Njeru Buyikwe district mu maka g'omwami n'omukyala Rose Kawuma era nga mukwano bingi byogenda okulaba bingi byogenda okunyumirwa mu kitundu ekyokubiri omukyala afulumya atya alabisa atya Black Beauty ono mukwano Katonda yamuwumba mulungi alabika bulungi aseka bulungi she's black in color ayina figa ye ayagala omwami we omukolo yaguteekamu vibe byonna ogenda kubanga obiraba awo nawe nkugambira nti ate saagala kutwala mukolo nga sikutegezeza abanyambaza sponsor waffe omulungi ennyo muyozaayoza kukula lyatuuseeko eryokukola omukolo ogw'okukyala yatuteekamu ensimbi wenkowoolera abagole bwenna abagala okulabika obulungi onoonya gomesi nnungi onoonya gawuni nnungi changing dress mukwana alekula mu street ku kizimbe kya City House opposite the arcade oba ennamba gikube wansi osobola okumukubira obuuze ebisingawo Maria's Bride bagenda kuwa engoye nnungi ate era ezikunyumira ddala essaawa eno nga wenkutegeezezza nti tulina party B kansooke nkutwala olabe omulungi waffe Shamina omulungi wa Kenneth just know omukyalo ono mulungi nnyo she's so alabika bulungi black in color kwegamba buli kimu yakimala era nga Kenneth yalonda ekyapa mannya ge yajja ku mulondi guno yatambula n'omulembe oguliko Gomez ekyasinze era tetumanyi nti oba enaggwako ekika ekya semusemo yayambala multiple card Gomez nga mulimu colors nyingi mulimu ka cream mulimu ka green mulimu ka gold ne colors endala wabula yanyuma yalabika bulungi nnyo olunno n'agattako essanyu bannanga omukyalo ono yali musanyufu abagole mukopeeko kopi Justin omukyalo ono yasanyukira omukolo gwe bannange yalaga happiness nti bannange mu maka gyafumbye emyaka 12 gyazadde abaana bana omwami azze n'amunona mu bitiibwa byonna yayina okubikola yayina okusanyuka sineetya kansooke nkutwala olabe omulundi ogusookedde ddala ng'afuluma mu bitiibwa omugole waffe omukyala buli omu yali amulindiridde omukyala ono bannanga alabika bulungi mukyala eyalina essanyu ku lunaku lwe olw'omukolo yali very smart mu multiple colored Gomez ye eyavaayo obulungi ennyo she's black in color era nga mukwano yalina emperekezeeze bbiri oba bayite ba metron kyekyo nno ekimu ekyajjayo omukolo gwe kye yalowooleza n'awa time ekitatera kulabikalabika ku mikolo mirala okubeera ne ba metroni nga bonna bali babiri ate nga banyumye ate nga balabise bulungi buli lugoye lwe yakyusanga nga ne ba metroni bakyusa buli nviiri we yagendanga nga nabo babakyusa ng'ate bambala engoye ezifaanagana ne gomesi z'omugole era nga mukwano omugole waffe omulungi yajja ng'alabise bulungi nnyo mu multiple card Gomez mwalimu colors nyingi mwalimu cream gold ne green banange yanyuma
she's black in color, ayina smile ennungi, yayina vibe nga kookomya amaaso. Sigenda mwogerera bingi naye nsaba nkutwale mu kaseera kano ng'ayaniriza omwami we. Wakamera waimiriddawo wakati awo Keni akomewo babonna bagende Keni musaba atulemu eri entebe eri wali Keni yambuka wali ekyengulu nebagamba nti abagole bano abafaanagana nkirabye kaakati baliwo abafaanaganye Keni atandise okufaanagana ne Shamira mu kuba engalo mu ab'enkima kati ate nze kisinza okunkanga best man atandise okufaanana osigalo wa wano banazalireyo getikipa be bamanyi simule mbalasi aya basi omwana wange weyagale njagala weyagale yengera omwana wo omanyi buli kimu kyabalamuze mugambe takakimokusiga nabalamatuke netubaweengalo nakalulu bannaye abenkima samama yasemba n'omutola kyabala yansesula matani n'obukola ebikimusana byo byandoga efukirira bulungi n'ekyeya kisuse akasana kalema kunjoja omugambe yawe ndiri bwoli saba nga buli kisako kiriniranga nina bingi byotanalaba era bingi byakwasa luneyo tekaba ntendeka najula akasuce bingi byakwasa luneyo tekaba ntendeka najula akasuce ingirako kuyakajaja kacaya kamama kasinga kati Kenya embeera gy'alimu tetegeerekeka era njagala omunoonyeza akayimba ka King Saa akagamba omukwano gwo gundeeze
Wagula yani simulala yekabuye Badiru Koza saba tumanirize n'akunekaleza amaanyi Just bagamba akagambo kamu kokka kuba lero lunaku lwa masanyu. Shami gwe tubawadde mwana mulungi ate mu kika kyemumugyeemu tuzaala abalongo. Musuubire abalongo omwaka ogujja. Ekyo tukubira engalo naye era nga ne Kenny yeefubyeko. Amanya n'eddoboozi Honorable Kabuye Badru Mpoza beebaza abantu b'Enjeru Municipality. Oluvannyuma lw'omukyalo okubanga ate ajja mu kidaala omulundi ogusookedde ddala amaze okujjayo omwami amubuuzizzaako bwe batyo bannyina abalungi ababa batumiddwa okubugambo okuva ew'omuganda waabwe Kenneth era mukwano baleeta ekimuli nga kiri ku trolley. Omanyi bannyina abalungi bwe baleeta ekimuli nga kiri kwaka akagaali manya bumanya nti famire gy'oyingiddemu okimaze baba bakwagala. Shami mutufu simanyi kyakugamba onsusseeko nze nganze omu mpulira oyitiridde wabula mwannyinaffe atutumye gyali eyo tali bulungi naye atugambye awulira akwetaaga nga bw'ayetaaga ekirevu kye kyamwamba yakubye ennyawo bannange akugambye ekyakamuli kano akayero kalaba omukwano gwammwe gwa buwangazi ng'ekibiina ekiri mu bufuzi yetutuuseeyo tutya radio kalaba ebitala bibatadde akagurini kategeeza bonna babadde bakwetawulirako stop omukwano Shamina webale kunyuma mukwano. You know we love you so much and thank you for loving us. Mwanyinaffe atutumye tukuweka apo kano era n'atugamba nti apo eno nga bw'ogiraba eri nakyo n'olwekyo ne kitegeeza nti omukwano gw'alina gy'oli guli nakyo itume bafeeti bannange. Omwana oyo nsaba mumpeere hage ey'amaanyi akafuba twakalese mulago. Ebintu by'abamulamu byewuunyisa aga bazimuwanga abatamusonge naye linda guggwe abo ke bataleese mucungwa tewali kucungwa akubene waffe era mubenkima twabirongoosamu guno bwe tumala omuwahaga ffe nsaba tusitukeyo ng'akyali wansi awo ku ntebe kwali omukyala tawasika. Omwana omuwala oyo nsaba tumuggyaawo waali tumukwateko mpola mpola tumuzze waggulu. Tebalina kye bagenda kufuna ku lunaku lwa nkomerero okuggyako omuliro. Naawe tolina ky'ogenda kufuna era omuliro gugenda kwokya paka kuwulira bubi. Omwana wange mumuggyaawo waali mpola mpola. Kaakati nsaba mumuleke ababeere mu maaso. Mumuleke ababeere mu maaso Robert tufune ekifaananyi ekyo. Omwana oyo ababeere mu maaso. Bestman nkusaba weetegereze omwana omuwala Shami. Bestman mwetegereze. Bestman yimuka waggulu. Bestman yimuka weetegereze omwana omuwala Shami. Omusajja yagamba labako obulabi naye togula. Abanga timuke
ali ku Bukedde TV wentudde ndiwo n'omwami afuuse ensonga ono ntegeddeko lya Kenny naye olowooza amannya amalala yeeyita mannya ki agaagamuwazeewaze okuba nti ajja azaalibwe mu luggya olw'Abashami. Omugole oli otya ssebo? Ndi nnyabo njebale kale mukwano amannya we naggwani ntegeddeko lya Kenny. Amannya Sekitoleko Kenneth musajja w'enkima. Enkima yeebale kubuukabuuka paka wano. Enkima ebiri ewala tutuusewo tubikimye. Wamusanga wa mwana muwala mukyalo oyo namusanga ku ssomero ng'asoma ku university namujja ennyabo. Kati olwo obugambo kyobwo bwamutengula emmeeme bwe wamugamba oba akammwekye? Ndowooza oba gyali mitima manyi n'emitima gyogera. Omuntu osobola okukozesa obugambo obulungi era n'agaana okwagala nebanga ntegeka yoyo Mukama gwagenda okukola ki omutima gukwatagana ne gunnaku. Ekituufu kyo tulabika twetamiira. Bugambo ki bw'omugambayo obwongera omunyweza obulungi mu kintu kino? Kye nninza okugamba mukyala wange oyo Shami mwagala nnyo era siri mukyawa njagala muweereze n'akayimba tokendeeza akajustede. Njagala otwala omukisa guno okwebaza ab'emikwano ewamu ne famire. Sisobola kwatula muntu ono naye ab'emikwano ne famire be bambereddewo. Akaseera mulindwa ak'okubanga ate omwami Kenneth asiima abazadde abamuzaalira omulungi maama w'abaana be wamaze naye ebbanga mukwana akaseera kano kaba kalina kuba kake ng'asiima abazadde abo wabula ky'ataaleeta nga tekiriyo. Omwami ono yeetikka ebintu ebyali ebingi omwali tanka 2 entebe sukaali buli kimu nga wotunuulira oluggya lw'omukyala Rose Kauma oyinza okwewuunya n'ogamba waawo agenda kukola dduuka kyekiddako kubanga byonna yabisomba. Yasomba ebintu ebijja mu myaka gy'amaze ne mukyala we. TV nkugamba nti olwaleero tutindize olugendo paka Jinja era nga omwana ow'obuwala afuuse ensonga ye Shamina naye ekiravulavu bwe kirinya ffe tumuyita Shami era nga yafuuse ensonga ne mwana munne Kenny. Kalira ku Bukedde TV katogereko ne Ssenga asengeko ensonga atubuulire ateeseteesa atya mwana muwala. Ssenga oli otya mukwano? Ndi mukwano. Oli otya nnyabo? Olabise bulungi. Webale kusiima nnyo. Olabika bulungi. Webale kusiima. Soko mbuulire omwana omuwala yakutuukirira atya nti kati afunye omwana? Omwana omuwala oyo Shami lwali lumu nangamba Ssenga okimanyi nti nedda ati ndinawo omwana muwala gwe nafuna gwe njagala obbaleetera nti yani ati bamuyita Kenny. Namugamba nga kirungi nga twesiimye omuleeta ddi nagamba Ssenga
Tuusawezeza 18 nga awezeza 18 nga n'okusoma amaze ne diguri ng'agirina twamuteeka muweerera ye nnyabo twamuteekamu oyaniriza olulenzi nendaniriza omulenzi nangamba ati senga ndi mukuleetera omulabeko omulenzi bw'amala okukyala ewuwo bikyawo ebiddirira gw'oleeta ensonga ewa taata oba omwana asobola okugendera ewa taata n'amubuulira ensonga kati bwe yamala okukyala ewange omulenzi nangamba senga ogenda kumperekerako olunaku nga 9 ontwaleko ewa taata ne mugamba akyo kirungi nange nja kuwerekera ne tuteekateeka olunaku zaali nnaku z'omwezi 9 ogw'omwenda ne tuteekateeka ne tugenda ewa taata taata naye n'atwanyiriza bulungi tumuteeka ku level endala nagamba nange nesiimye okulaba ng'omwana atuuse ku kula eryo olugendo olwo muteekateeka otya okuluyitamu obulungi olugendo luno okuluyitamu obulungi mwana wange wampisa twateekateeka nga kkiriza bye mugamba nakkiriza abazadde bye bamugamba ne tukwatira wamu ne tumugamba bw'okuze era naffe ensonga tuzanyiriza kakati bakentanda gy'obasibirira bombi abaana ab'obuwala bonna ensanda gye mbasibirira kuba bwekakamu bagumiikiriza abawuliriza abazadde si bazadde bakyala bokka n'abazadde abaami ne basenga Akaseera ak'okubiri ak'ebirabo omukyala ono buli lugoye lwe yayambalanga ekyamazima lwali lulungi ate era nga lumunyumira lwamugendera ddala ku kkala ye era nga njagala okutegeeza ku mulundi guno eno yayambala n'anyuma yayambala gomesi eya lilac ne suuva nga mulimu ne gold omutono era mukwano wati we yajja n'essanyu yalina ba matrons babiri era mukwano kyekimu ku ebyo ekyafula omukolo gw'okubanga guli unique aba matrons we yakyosanga nga nabo bakyosa era nawo mukwano bali mu grey and silver gomesezi zaabwe ne balabikira ddala bulungi omukolo ne bagujjayo ne gubeera perfect Ndiyo nyabo mwemale kuida ku mukolo ogw'omwana wange Shami mukasera kano k'okwandula enteekateeka eno nebaza Katonda w'ekitiibwa okubanga olunaku lutuuse luno olw'ekyengera ekinene ino eri famire yange n'amaka gange okubanga Shami yatuusizaamu obubaka oba okwandula mwana mwine Keni nebaza abo bonabona abakoze enteekateeka enetuuse omwaka gange ekondya omuntu wa buli kika nga baidye okusandukira awalala ninze okuba nga baidye okumbeeraku eisano ery'okuzaala n'eisano ery'okufuna omulenzi basibirira obubaka n'omwana ow'enkima omwana ow'obulenzi kw'ozadde basibirira obubaka obubawongera obubaka nkubiriza mutabani wange aidye muliya luno olwali lukono na Shami Keni mukubiriza ageme Shami ngaidi nti yaba mu lubirizi olubirizi lwewetamu bwolugemu obubirumeneka omwana omuwala yenampawankanankana
otegeera nti abamu ku nakatontono akayinza mu bulaku akakatontono abenga kuwa bulungi babenga babano n'obufumbo obuwangaavu kuba akafaananyi ako bakabuuza Kenzo ng'ayogera ku byalema nga takayina naye omukulu gwe okayina bakubira engalo bannange nga kikulu ekyo Shami kkiriza nkutegeeze akalaba ako ke tuleese mu maaso go eyo bagiyita keesi n'ebirongozi bwatudde ne mukyala we nga tebagendangako waabwe kati omala omutakula njagala okuba abeeri akamu babuuze n'owewaayi n'ekirevu oba mukama ayagala abaana bato Mpulira fantastic. Kimanyi nti owangudde ettenzi. Webale kusiima. Omwana ow'enkima Sekitooleko. Agambye enkima ekimye byonna omutegekedde biki bebi? Birungo byereere ebya spice. Mpulira bulungi nnyo kubanga olunaku mbadde ndulindiridde ebbanga. Maze ebbanga ki ng'olulinze? Tumaze n'emyaka 13. Makuma ng'olabika bulungi bw'oti. Oli kitobo oti. Mukikoze mutya bangi bakulubuka bagwawo amagumba ne geeraga olabika ki bebi? Twemanyiira buli muntu yategeera munne so kati tubeeranga sister and brother mukwano gwe tulina ng'omanyi that love stress nga tomo stress free fena tuli bakulu twetegeera twesoma Mukama abaweereddemu ebibala mu myaka atweddemu ebibala 4 bawala 2 n'abalenzi 2 kabalansi ako nga kankoledde kuliko kyanjawulo kimanyi. Amina webale kuwangula mwami n'obufumbo bannange mwe balina mmwe kusiima balina kunsabira olunaku luzibu terutukkako naye omukama akinkoledde weteeseteese otya bizera nakubadde nsikiriza nti katonda wange alikikola weteeseteese otya okutambula olugendo luno kuba kati olinga atandise afresh nja kugenda mu maaso na bugumiikiriza buwulize na mpisa. Abantu nga bakuwerekeddeko oyinza bawa bubaka ki nga bakubeereddewo? Bannange kyenso bagamba nti beebale nnyo beebalire ddala omukama wonna we bajje obudde bwe bamaze okujja ano akibabalire kubanga nsindange gyensaba basesulamu. Owafulumya omulundi ogusooka bwe guti kiki ekyasinze okukuba ku decoration wano wabweru? Ekyasinze okukuba ku decoration batimbye kala yange that's orange. Ndi muntu njaganye orange so nabye kala yange was so amazed, I was so happy. Champadde yalonda kala bannayo okugwira ddala mu gaps zendoozo mwami yagamba mutimbi akikolenga surprise kubanga amanya nti kala yange li orange. Sibula abakulaba ku Bukedde TV abawala babuulire eyo abawala mwenna abali eyo temwepalika ku mwami wange ndi mukyala Keni ow'enkima omubwati nembasibira entanda mubeere bawulize obeere n'empisa ate mubeere bakakamu obufumbo tebwetaaga maanyi wetaaga bugumiikiriza. Mami waffe omulungi atuzaalira Shami oli otya ddeya? Bulungi nnyo nange weebale kuzaala weebale kuyonsa amina omwana ow'obukala ng'agenda mu bufumbo omubulirira okuba ow'empisa ennungi okubeera omukakamu okubeera nti buli muntu abe ayita mu maaso tabeera mulabire alina okubeera omwana ow'empisa omwana omukakamu omwana ow'eggonjebwa. Omwana ow'obulenzi omusibiriddeyo ntanda kyanti kati olina abaana 2. Omwana ow'obulenzi naye musibiridde kuba mukakamu era tabadde mubi ku mbeera ze. Mwana muto wekaba kagaali yakatoolaku akaveera ng'eri nambalesi era nkireese ekifaananyi kino okuyidukiza nti Shamina takula buli kaseera aba mwana muto n'ekirala ife tuli balangira na bambeeda buli wona agema ng'oloyi ng'oyinza okuba Shamina tegeera okuba mwana
omwana takubibwa tasambibwa takolebwa kibe kyonna kyonna era mukwe ekifaananyi kino gyo kite mu sitting room oba mu kisenge awakubeera awange okiwoneranga ku buli kaseera otegeere nti tukuweire omwana okuume bulungi okuume na buli kimu nga bw'osobola kale ebyo byange mukoko tweyanzeke manyi bulungi byambalo olina bingi naye kkiriza n'ekyamba okigatteko webatyo omukwano engeri gye baali baleese certificate webatyo baaziwaayo ku ludda lw'omukyala nabyo birabe Shalongo okkiriza nkutegeeze yesebu gye buva ne gye bulaga photocopy eva mu original kyabazinga yakkiriza ku mukolo guno kwali era mukolo okkiriza omukulu n'amutuuse mu maaso weewaawo abasoga bannaige sabatwanirize baba waife baba wa busoga tuone baba waife bebefesi twanirize baba n'akalulu n'omuzira Dadi sebu awabeera baba era ne mama abeerawo tumuleese ine bantu mpulira bibyo nanyini Ismailo weewaawo mama affe omulungi ennyo mutuuse eyo kale bana twanirize mama waife Royal Highness nyobe ya mutesi ine bantu omukolo guno nfunye omukisa okwogerako ne nazaala waffe ngamba maama atuzaalira omukulu Ssekitooleko bw'omutunuulira mukyala alabika bulungi era nga mutabani we kitegeeza nti yayola bulungi omutabani yamuyonsa bulungi ate bw'otunuulira omukamwana gwe bawangudde n'omukamwana alabika bulungi mami nga neesiimye okusanga wamu nange nnyabo okikoze otya okujjako ku mukolo gw'abaana banange nze ku mukolo gw'omwana wange nalina okujjako kuba bonna baana bange kati mbazaala nze siri nazaala ndi maama bonna baana bange Shami ebbanga lyemmaze naye simusangangamu buzibu bwonna okuviira ddala nga bakyasoma bonna nga baana babiri bange n'okutuusa kati omuyisizza otya kwegamba biki by'osinza omukolera okuba nti akwawudde mu bamaama ate nawe n'omulaba nga mukyala wanjawulo Shami mukyala wanjawulo ku baana abawala b'ensanze mukyala agumira buli mbeera Shami mukyala mukozi bakwanagana ne mutabani wange nga bakyasoma naye n'agumira buli mbeera ekizibu kyonna nga tukikwasaganya basatu mutabani wange ne Shami nange ne tukisolovinga si ye mukyala awankawanka abaana basibirira entanda kati anti olina balongo abaana mbasibirira entaana nti bongere okuba obumu ate beekwase Mukama era ne mutabani wange mubuulirira omukyala tebamukuba era akimanyi akaseera akokusatu bannanga omukyalo ono yeetegekera omukolo mu nnyambala yeggwe yali very smart ku mulundi guno eno yayambala open free dress eyalabikira ddala obulungi eyali mu blue and silver ne bametroni be ne bambala blue fitting dresses zaabwe ezalabika obulungi era mukwano oluvannyuma ne basala keeki omukyala yasala keeki ne mwannyina nabyo birabe olabe nga bamuteekako n'empeta eyankusibidde awo abeewange nja kusaba tukubire omwana wange omuwala engalo ez'amaanyi nga bamutuuza tuzikupe paka watuuka ku ntebe eyo twala kani omwana mukwateko mpolampola paka ku ntebe ye sawa sawa sabefe
wa Mukama Katonda okuva wa Mukama Katonda era omukulu we yajijja mu bwaki netambula negenda empeta omukulu n'atambula n'ayogera ekigambo kyali kya luzungu n'amubuuza weriyo Tubereyo. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Engero mukwano omulungi wakantunga katono baba kakati nja kusaba ekyo nga kiwedde ne mukono naye akyaliisaako naye omwana oyo nga kuddukirira ebiseera nga azaalibwa n'omulungi tujja kweriisa buli omu ali gy'akutte bwe tunava mu kkanisa olwo tujja kweriisa keniguma kale tugenda kulabe tuti akabbo k'omuwala kajja kajjudde kaddayo kajjudde era nga mukwano we katono ak'omukyalo ono Black Beauty nanyini liiso nanyini smile era nga ku mulundi guno yayambala gold and green ng'alabikidde ddala bulungi nnyo n'alyoka agattako essanyu omukyalo ono okumanya yasanyuka ne kabbo k'omuwala ng'akeetisse yazinirako omuziki okitegedde n'alagirako essanyu ne vibe bannange webale kwewaayo nosobola okujja ewaffe bangi babaliwa naye kwebaga nti tongiye webale nnyo bali ddala mukwano abeera otukubire ku mwana waffe obugalo bambi obugamba bulungi bwasose okwogerako eri gye tuli tusibirira ekyokulya kino ebyokulya bino bikubeezebeezeewo paka olunaku lwendidda mbakulisaayo nnyo mu mukolo ogw'okwanjula ogw'omukyala Shamina n'omwami we Kenneth mwebale kukola mukolo mulungi mwebale kwewa time tubagaliza ekisinga mu programu y'emikolo n'embaga mweyongerere ddala okweyagala n'okufumba bannange sijja kuba nga nsookawo just okutegeeza nti omukyala nyambaza omugole waffe omulungi ennyo ate nga tulina masavu ge tulinze okukyala kwawedde abeera CEO Maria's Bridal yagenda okwambaza onyumatera olabika bulungi ayina engoye ez'omutindo ayina engoye ennungi ayina engoye ez'akabi ayina gomese ennungi ayina changing dresses mukwano mwesige Maria's Bridal ali mu town ku kizimbe kya City House opposite the arcade ojja kubanga mukwano mufunira ddala bulungi buli kimu kikutambulira ddala bulungi nnyo genda omwebuuzeeko yambala ng'oyambaziddwa brand ennene eriko ye mukyala yekka erinnya erivuga agenda okukwambaza onyume oliyuke onoonya wa gomesa akyasinze wa bridal ne gawuni babuuza ng'engoye gwazisooseemu Maria's Bridal kyekyokuddibwamu kyo enamba gikope wansi osobola okubuuza ebisingawo gwa wenna ali eyo olina siddiyo omukolo gutuuse oba gwaggwa dda n'ogw'omunaana tukwata just twesige twebuuzeeko ku nooti 7 8 3218 enamba gikube eri awo wansi osobole okuba nga ate obuuza ebisingawo we tukuweerako ne bakama exotic ashes b'osobola okuba nga ate weesiga ku mukolo gwo ba ashes abalina empisa abategeera kye bakola abambala obulungi ate abalina buli kimu kye weetaaga mu ba ashes abali class kama exotic ashes weri okuweereza mbadde ne Enoka ku kamera ate mu control room abeera Nico Susan Nabitematema producer for mulungi nnyo Ivan mutumiddeko nnyo tuddemu Saturday ejja essaawa 12 zennyini nange Josephine Namakula abasinga gamanyiga kama Ozi omwana ow'olugave mweraba